nkwaniriza na teko Shiwaman TV eranga njagara kwebaza okubera ngo tufollowinga nokubera nga tetugenze tuwerera ddala bulungi nyo nemba jukiza gwatanaba kubera ngo subscribinga please do subscribe osobola okubera ngo twegatta kwa tebo malo subscribinga please nyingane kukade kasobola okubera nka kuyambanga ko kufuna notifications ku chiche tubera tukuteredde yo osobola okubera ngo tambulira wamu nafe arempozi wano ko page ya fe ya Shiwaman TV online channel nenga onako rwairo njagara kubera nga nkukubira torch mumuzanyi afuse munyenye ayongera kubera nga amenye ebyafayo ku timu ya Manchester United onono nga simala la mwego muita Mason Greenwood omulenzi ono ye Mason Will John Greenwood miaka 18 rwachi wa miaka 18 kubanga yazali bwange nakuzo mwezi rumu October 12 mugumo Mason Will John Greenwood omvubuka ono okubera nga munanka kati afuse ekizibu wa futi 5 n'obutundu 11 ayolekera futi kumpi kakati mukaga kubuka sambanga forward atengera asobola okuzanyanga winga ninga tuchimanyi bulungi nti munange omulenzi ono yasobola okubera nga ate munange avira daleri wansi nga asamba akapiira ku myaka gye omukaga we yayegattira ku timu ya Manchester United Mason Greenwood yagenze Mason okubera nga amenye ebyafayo kyatumumanyiko yazalibwa mu kibuga Bradford ekyo eri mu West Yorkshire ate nga munange yakuzibwa eri mu kibuga ekimanyiddwa nga Webze mu area yao basobola okubera nga ate munange bamukuliza naye nga famili ye yonna yabyamizanyo kwa kimanyi nti ne sister we Muddusi so sebyemizanyo tagwamu bigwe Mason Greenwood omulenzi ono afuuse ekizibu nti kakati bw'otunulamuko appearances ze buli mupiira kumpi kakati egisembyeyo esatu abadde akubamu eggoolo mupiira ogwasooka yakubamu eggoolo gw'okubina akubira mu brace ate nga ne mu kire sezono na kuruwalero mbibabade nga bakuba timi Aston Villa goro zibade satu kuwerele ilaso vodo kubeda nga kubabutida ni kuataka timba Mason Greenwood wono ayongero kubeda nga menye biafa yonti kakati sawa zino yomuku bavubuka abate nye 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 nyo abaliba kubie goro kurevo eri professional chumune nzono ya kwa debye mu September wa 2019 kutimi ya Manchester United wabali nga batunga ne timi ya Aston mpira gwali gwa UEFA Europa League mpira gwe ya kubida mwe goro na fuko muza nyacha sinzo kuwero omuto kutimu ya Man U okube goro mumpakeza Europe ku miaka 17 na 35 yemvubuko yo Mason Will John Greenwood atera boyajokola debye ku timu ye gwange ya Bungereza ya under 21 mu Euro za kwale mu UEFA European qualifiers ezaba na bali wansomi miaka 2 mwogumu era yasoro kubiranga akubira muke goro so mulenzo na zamenye byafayo omvubuko ono na playing style ye akubanga bolaba Robin van Persie yakubanga abajukira engeri Robin van Persie yasambanga mu mpira mu dacho yali ku timu ya Arsenal na mara navayo na jaku timu ya Man U Greenwood ono bwaba samba amagurugo nabiri agakoze sabulunyi ntibwa kubisa kono ogamante kono gwa inaka amanyi atebwa kubisa dio atoga dio gwa inaka amanyi sombubu kono ali fully talented na yaba fe tutunulire abavubuka abangereza ababera mu miyaka eje 18 babera bakabiriti nyonyonyonyo naye talent je yeyongera mu maseyo erinengeri je genda nge fedinga okuwa ko kwabo abaliba badaba amanyi ku myaka ejo ne bajanga ba fedinga nsoro kuwa ko kumuzanyi Ravel Morrison uno yali ku timu ya West Ham ne ba actually ba mu ratinga ko nokubera ndi asoro okufuka omuzanyo we tabwenyo esawa zino Ravel Morrison ali ruddawa tetumanje yalaga kapira kagenda ka fedinga yogera kubazanyi nga Ross Barkley akapira yakakubanga kaitiri bule munaga umwana ainzo kufuko we tabu nisa wazino we tuogera omuzanyi Ross Barkley na ye uya aliawo kapira kakubayo wati yo dane drink water yali kutimi ya Leicester City nga mvubu kamu tuni waganti mvubu kaji ya guku wanena ye uyo kapira kagenda kasewe ngelela na ye abafe Mason Greenwood chicheche nja urechiri kuye Greenwood wano tayo noona mikisa ate Greenwood si watachi satu Greenwood watachi emu kubiri nga akubi ompira mukatimba wala wanga goro jia sembe yo kubatimi ya Aston Villa wala bide dalanti mchimuzai wakazi chino chipepero ina nga dechichi asorado kujo mpira mugoro nga kasale kenyini nyini tujukira Marcus Rashford wakati Greenwood wenjo gerele sawa zino kutimi ya Man U awezeze goals kakati muenda mipira kumpi makumi ya satu joka jia kamaro kubelanga asambira timu ya Manchester United na yetu jukira anti Marcus Rashford na ye tumu jukira kumi ya kajeje jomuto kubanga ateye Rashford yeja kutimi ya Man U inga ina just timu ya kamukaga joka okupa kumi ya kamukaga
yali muzanyi wa timu ya Manchester United era soro kweranga akuba goro zali biri ku debut ye wanga debut ye yali azanya timu ya Midtjylland ye gwangira ya Denmark yakube goal mu UEFA Europa League ngabe ngame ne GreenWood goro ya soka ajukubira mu Europa katate mu February ya 2016 yakola debut mu Premier League nga batunka ne timu ya Arsenal era nakuba timu ya Arsenal goro yamenye byafayo kubanga kuogo mpira yakuba timu ya Arsenal goro buli mtu nagamba eh Rashford ate yani akavuka kana akataka tebye kekani nga keka Rashford. Rashford atebo yaja ku Manchester Derby nga mani yeza ya timu ya Manchester City era yakube goal. Nibaga Rashford inga afuse chizibu. Na Rashford ne yagenda maso nokubanga atemu nange afuka. In fact omuvubuko omungereza ya soko kubera nga atemu nange azanya tempozi international match na kubira muko e goal. Mumei wa 2016 nga akora debut kutimie gwange ya Bungereza. Na ena ya kapira ke ajia komo kubanga ye yongera maso pressure ya gende mwe yongera kafomu nekagenda nga kasebe ngerida. Abafe, narabako Michael Owen inga ayogera nga agamanti yaliko mu dressing room ya Everton nga Wayne McRooney wa miaka 14 joka. Rooney wa 2022 awonga aweze miaka 16. Rooney nga atandika kutimie Everton ya ine miaka 9. Omuvubuka yali akuba omupiira. Actually, okuva ku timu ya Everton, okuva eri Merseyside okuja ku timu ya Man U mu 2024, nga bamugule milioni zali 2.5 n'emitwalo 9. Omulenzi yali afuse ekizibu. Actually, Rooney naye mu buto bwe yali wa tabu nga akuba golo nga zenyine nyine zino, Mason John Will Greenwood zaakuba. Era omuvubuka ono, yasobola okubeera nga awangula ebikopo byali 16 ku timu ya Man U n'afuuka omuzannyi omungereza ye. Kabwati, eyali awangudde ekikopo kya Premier League, FA Cup, UEFA Champions League, League Cup, UEFA Europa League ne FIFA Club World Cup. Rooney ye Cabot ne munne Michael Carrick era bwe bakubanga ku era ya Sir Alexander Chapman Ferguson boka bebali bakikozeeko nga bangereza tewaliyo muzanyi mulala yenna yali akikozeeko nga mungereza kubanga Rooney yagenda okubeera nga ava ku timu ya Man U ngaagikubidde golo 2-5-3 ekimu kubikulaga nti kumpi omuvubuka yali yefuze ekintu eza Premier League zali goro 18-3 so mulenzi yali ateeba. Abafe, future ya Mason Greenwood eyimiridde etya? Wano Greenwood wayolekedde sawa zino kuba tulaba Man U kati yeyocha tulaba Man U kuba tulaba Man U eri complete kubanga bolaba Man U kati bagenze kumpi mipira ange nanga tebachi usala inabu nga David De Gea yali mu goro, Harry Maguire ne Victor Nelson Lindelof, Wan-Bissaka ne Luke Shaw bali mu baka tebavaamu tebachi usa mu makati wano ni manja matiki ne Paul Pogba nga beba kubawo deri abasa tubano ye muzanya manyidwa nga Bruno Fernandes, Mason Greenwood, Marcus Rashford veni muenda wabwe Anthony Martial na abakulembera mu system yabwe eno ya 4-2-3-1. Abafe, Man U okubeera ku form nga bali mu tulutalo olw'okuba nga balwana okugenda ate empozi mu mpaka eza UEFA Champions League n'okulaba nga bakwata ekifo ekyo ekizannya Champions League season ejja. Future ya Mason Greenwood eyongera kubeera ng'etangala ate ne kiteekawo n'obunkenke eri abavubuka abata abangereza abali mu kuvaayo kuba tukimanyite saa zino Bungereza yemu ku ggwanga erina abavubuka abali gifted n'okubeera nga bato ate nga bakuba bulungi akapiira kubanga bw'otunulamuko abavubuka abata abakuba akapiira nga Bangereza bayitirivu yogera ku Jadon Sancho wa miaka 20, ono Mason Greenwood wa miaka 18, yogera ku Mason Mount wa miaka 19, yogera ku Kola Madison Odoi wa miaka 20, bavubuka bato atenga bakuba akapira so Bungereza mulabika okubanga wa mafuture yamwe ntangaavu naddala mbiseera ebyo ebijja muyinza okubanga muli battabo kubanga bw'otunula abavubuka nga Aaron Wan-Bissaka muvubuka muto, bw'otunula abavubuka nga Alexander Arnold Trent Kalenzi kato, bw'otunula muko Andrew Robertson muvubuka muto, bw'otunula muko na Jadon Sancho, bw'olaba Mason Mount, bw'olaba Callum Hudson-Odoi, bw'olaba Tam Abraham bavubuka bato Bungereza bali gifted n'abavubuka bana abato so it's up to them okubeera nga babako sabulunye rando za wano musomesa wa Gareth Southgate atendeke guangali ya Bungereza na dalamu abagali ebi ya Bungereza mwino kubanga mumwe nyumiriza mnyo kubanga bine ebiseera kikasera ndo za Bungereza na yo kwa te bulungi bana bavubu kabato ateba gurumi bulungi eba kuze mpola mpola baso wolo kubeda nga bafu keche tabo kutimie guange ya Bungereza. Man United okubeda nga kakati bagenze mipira 17 nga bali unbeaten. Bruno Fernandes, Mason Greenwood ne Paulo Pogba beba fuse ensonge sawa zino abalabye ku game yabwe nga batunka ne timu ya Aston Villa basobola okubeera nga bajuwa roping actually nga kumpi buli kimu kitambula bulungi ku side yabwe era ndoza ono Gareth Southgate ajja kulonda ko kwani kubana abasatu baina okubeera nga alonda ko naddala ku timu ye gwange ya Bungereza bwabanga wakwasesinga Mason Greenwood,
Phil Foden azanyira ku timu ya Manchester City atempo zinebuka yo sako bana bavubuka bonna bali ku form atenga basamba bulungi Manio singa bibate bikyuse muko future ya mwe ntanga avu bulungi dala ne kujukiza ku subscribinga watana makubera ngo subscribinga ine kibuzo chona chobuza ku Mason Well GreenWood Johnny sokubera ngo chintera wansa by the way no ku likinga no commentinga bikuru nyo atempo zikumukutugwa feguno ogwa Shiwaman TV mwe bali nyo mwe badala